waliwo ku mulembe guno guno ogwa .com obangu yite ogwabayaye bwogezaako okumugamba ebintu ebyo byammwe bikadde tetwagaana kubiwulira ffe tuli ku mulembe mupya gwa kuzina kyalenga naye ne yeerabira nti gwe byonyooma nti bikadde bye byandikuwadde kye weetaaga most which is wisdom bw'oba tolina wisdom chances ne knowledge togirina ate bw'oba tolina byombi totegeera ate mba njogera ekigambo totegeera in both means you are uninformed and you are stupid both bwe gamba omuntu totegeera oli uninformed ate oli stupid